Empukwe zisimiddwa ziri ku kyalo Kalagi mu ggombolola y'e Nabbaale mu disitulikiti y'e Mukono. Zino zisuza abatuuze ku bunkenke olw'ensonga nti zisimwa kiro. Omuntu bw'atambula wano bw'ati n'akola mistake bw'agwa muli takomawo. Kati empuku y'okubiri yino bagisimye. Empuku basima yaki? Bajja emmotoka eyajja Nissan Patrol. Eyaki? Eya UPDF. Eya UPDF. Nibabuuza nti wakiyamani ludda wa. Nimbagamba nti we wali bansanga mu Kalagi. Nimbalagirirawo wakiyamani bos. Nibagenda nibamulaba. Ekiri ekyo kyennyini nnyini nibadda nibakola ki? Batandika okusima. Abatuuze ensonga basazeewo okuziroopa mu b'ebyokwerinda kubanga zibayinze. Ettaka lino lya bulabirizi bw'e Mukono. Poliisi yasooka n'ejja n'ebatwala myaka gisooba. Giwalanga 8 oba 10 gisukkamu. Era n'emala ne banyonyolagana ebyabwe era n'emala n'ekola ki? N'ebata. Ng'abatuuze tuyaliikiriza olw'ensonga nti abantu abagambibwa okusima ebintu bino batugamba basirikale. Tetutegeera babisima kiro. Kiwulira naffe bino ekibanga tukiraliikiriza ate birimu emikwesese wansi. Munnamateeka w'obulabirizi bw'e Mukono ategeezezza ng'abali ku ttaka bonna bwe baasasulwa kyokka nga kati yeewuunya abali mu kusimako empuku. Kola abasiba ebinnya ebitamanyiddwa be baani? Ekyokubiri, ettaka lino bwe basima liriko court order ya High Court. High Court yagaana omuntu yenna okugoba omuntu oba okukolerako ekintu kyonna. Kati nabo bye bakulogamba nti basima limanya mateeka. Meja Moses Segujja nga yakulira ebyokunoonyereza mu magye Mukono agamba ensonga zino bagenda kuzinoonyerezaako. Taako kuleeta bukambwe wabula tubeere bumu buli kimu tujja kukola ki? Kijja kuggwa. Kyokka waliwo abagamba nti abali ku ttaka lino mu kiseera kino bamanyi abasima empuku zino naye nga batya okuboogera.